Ebigezo ebimalako omugalo ebifulumira mu lupapula lwa Bukedde ebya nasale ne top class bitandika olunaku olw'enkya. Okubifuna ogula lupapula lwa Bukedde ku nusu lukumi lwokka. Enkya tutandika n'ekigezo kya numerase ate ku lwokubiri tugenda kufulumya ekigezo ekya language development. Omukunganya w'olupapula lwa Bukedde Geoffrey Kulubya asabye abazadde nga bwe kikoleddwa ku baana abalala bagulire n'abaana ba top class ekigezo kino bakikola okwejjukanya nga tulindirira amasomero okugulwawo nga 10 mu Januari w'omwaka ogujja nga bwe kyalangirirwa minisita w'ebyenjigiriza. Katugenze ku kibiina oba ebibiina eby'abaana abasingayo obuto ebya nassale. Ngesia tuzenza kuliteka kuchibine ichisinga wa gulumu nasale, echa top class. Asabi abazadde okuyamba kaba nanga bakole ebigezo bino kubanga bamaze ekiseera kinene nga batudde awaka. Ichenja ulo kubibuzo ya wana wana nasale, chibina kubibuzo ebirala. Tukumpi omuzadde abikole ladana na mwana. Jamua kataba hako, otuleno mwana, mfune ne kalamu enkalu, penso. Ugateko ne kalamu eza rangi kubanga bintu bya nasale bisinga obungi bya kusiga na kuba bifananye agamba nti oluvannyuma lw'ebigezo bino ku lwokubiri ate ku lwokusatu tugenda kufulumiza ansa ez'ebibuuziddwa. Nsangi Sarah Kizito omusomesa asiimye Bukedde Famire olw'enteekateeka ey'okusomesa n'okugezesa abaana okubayisa mu muggalo. Ebibuuzo ebigenda okufuluma enkya tulina enteekateeka tugenda kufuna abaana wano ku ssomero abagenda okukola ebibuuzo ebyo. Tulaba abaana abo banaabeera batya, bagenda kukola batya. Naye tusuubira nti bajja kubikola bulungi kubanga ebibuuzo bya Bukedde biba birungi. Ebibuuzo tubirindiridde n'essanyu lingi newankubadde tubadde n'okusomoozebwa nti abaana babadde batudde nnyo, abaana ba nasale. David Tamale ne Waswa Baker Sentongo Kagere bakusakidde guli lino lwa Bukedde TV.